okuma endyo nebika singo busilamu bwachita bwachita tuliyagala aitowaga amintu wali nawo mwana tewali badde okumansa then wa anunuza DNA obovudde kukaida y'obusilamu waka inabana batanu tiye haja tigowa muwasa okuva ku mwana asoka paka ku mwana asembyeyo ye abana babu tonanoza agenda ku DNA yadogenda mu America bakola nnyo yadogenda wa welabidde nti ensi erimu obukumpanya kiki ekigaana hajjati ogamba nti abaana bano balina okubeera mubasika kanesookayo mangu nteekayo akasente basaba meka DNA nti 5 buli mwana tinzi sebo nja kukuwa obukadde 2 buli mwana abaana batano obukadde 10 webuli cash down naayita mumusawo nebakola yebakoze result nezijjanga era ziri nga zezo hajjati nga bwe badde akyagala kyekigaana hajja okubeera nga abadde yeetamiddwa hajjati amugoba waka amuwayize nti yamuzaddemu abaana abatali babe biri netulabako bye bakuba emiddwe netulabako ne bye basaanyawo okubeera nga babatta nga nabo batta bannaabwe eyo yennamula ya allah subhanahu wataala allah agamba nti bwemuba mukola allah kyeyabalagira wabeerewo abajulizi fahatha iqabuhu fi dduniya kuno ku nsi kyekibonerezo ekisooka ku muntu aliki nga si mufumbo ate omuntu omufumbo arrajumu hatta yamuuti bamukuba amayinja okutuusa lwanaafa